Hallelujah. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Tubalamusizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Tubebaza emirimu gye mukoze olwaleero. Erinnya lyange nze Ssenyonjo Samuel era nga ndina omusumba Gerard Mukuye mu programu yaffe eno ey'olwaleero Last Chance oba omukisa ogusembayo. Tuwajja tuwa emikisa egy'enjawulo, amadini ag'enjawulo. Twatandikira wala kyetwagala obajjukiza tetandikidde ku balokole. Abasiraamu twabakwata, abakatuliki twabakwata, ba Jehovah Witness twabakwata, twatandika n'aba Seventh Day nga tujja tubawo omukisa. Kankati ekyo ne tugamba katujje mu nnyumba eyaffe. Mu nnyumba eyaffe si mwe tutandikidde, twagala obajjukiza naddala bakatwegattako. Twawa omukisa kati ennaku lwaleero lwa 15 nga tuwa omukisa abalokole, enzikiriza y'abalokole, nga twogera ku bintu ebyayingirawo, nga tugamba si kulwa nga naffe tubula, kubanga ekkanisa ey'abakatuliki teyatandika bwetyo nga twabiraba mu Last Chance. Byatandika mpola mpola, ekkanisa n'egenda ng'eyonooneka, ekkanisa n'efuuka emikolo. Tubadde tulaba nti naffe olwaleero ebintu bibadde bitandise okwonooneka, ng'eyali ekkanisa eyali eyogera mu maanyi ng'enafuye. Waliwo omusajja yajja ewa Pope n'amugamba, Pope yasanga Pope ng'abala ssente. Papa n'amugamba tetukyayinza gamba nti no ffeeza ne zaabu tetulina. Omusajja omusosodoti naye n'amuddamu n'amugamba nti nno naye ate era tetuyinza gamba nti no mu linnya lya Yesu situkootambule. Kati n'ekkanisa olwaleero tubaye twenyumiriza mu bizimbe nga twenyumiriza mu bintu bino eby'omubiri, naye ng'ekyomwoyo tugenze tunafuwa, tugenze tusereba, tugenze tufuuka ng'eddiini. N'olw'ensonga eyo ne kiba nga kikulu okubeera nti no tuwa omukisa, tuddemu tukebere ebitabo byaffe, tulabe nti tukyali ku mulamwa. Bayibuli yaffe eno yendabirwamu mwe tweraba, kye kigambo kya Katonda. Tulabe tukyali ku mulamwa, tetwagala ojulize nti omuntu wati yayogera bwe kiti. Twandyagadde omuntu ajulize nti Bayibuli egamba bweti, so si nti omusumba gundi oba bishop gundi yayogera bwati ne bwati. Tekikola makulu, kyandinyumye nnyo. Ate era ne bino omubuulizi w'enjiri musumba Mukuye byali mu kusomesa, tetwandyagadde mugambe nti nno musumba Mukuye yagambye bwati. Mugambe nti nno Bayibuli yagambye bweti, so sigamba nti nno yagambye bwati, kubanga yetawandikangayo ku Bayibuli. Kale bye tukebera, bw'obanga obuuza ebibuuzo, bw'obanga oddamu abantu, ne bw'obanga obuuza ebibuuzo, togamba nti ng'omusumba gundi yagamba bwati, kubanga tetwogerera basumba. Kigambo kya Katonda yemmira, yendabirwamu, ate ekigambo kya Katonda kyevvuunula, kirina ansa zonna. N'olwaleero tuzze jjo twamaliriza ensonga y'empeta. Wiiki eno bakutte ku bufumbo, n'obeera nti olwajjo twabumaliriza, twabuwunzise n'ensonga y'empeta. Twogera ku bufumbo n'ebyo byonna ebyabugendeddemu, ne wabeerawo okwewuunya abalala ne batya ne bagamba bwe kibayo ekyo ffe tetugenda kufumbirwa. Kaakati olunaku luno olwaleero era tulina kye tugenda okukwatako. Nga wali mu Peter, 1 Peter 3:15 ng'agamba nti nno tubeere beeteefuteefu okudifendinga enzikiriza yaffe, naye ate tukikole mu bwetoowaze. Olwaleero tugenda kwogera ku culture oba obuwangwa, engeri gye buyingidde mu kkanisa. Waliwo ebintu ebyobuwangwa bingi, waliwo katemba mungi ow'obuwangwa olw'okubanga twalokoka, naye ng'obuwangwa twasigala nabwo biyingidde mu kkanisa. Tugenda kwogera ku bintu eby'enjawulo, kigenda kubeera kirungi nnyo. Tugenda kwogera ku bintu nga introduction, gye tugenda ne tubalaata n'ebintu ebigenderako, okukyalira ensiko, emikolo bwe gityo, okwo obusosoze mu kkanisa, tribalism, n'osanga nti ekkanisa eno y'Abaganda, eno y'abano. Tugenda kwogera ku bintu bingi. Omusumba Gerard Mukuye ng'ayogera ku culture, ng'akebera mu Bayibuli ebyawandiikibwa eby'enjawulo ebikwatagana ku culture etutwalawa, okwabya ennyimbe n'ebintu ebirala bingi bye twebuuzaako, naye nga bya mu culture n'engeri gye biyingidde mu kkanisa. Sigenda twala budde businga obwo, kanyanirize Evangelist Gerard Mukuye abeere nga twala mu maaso. Hallelujah. Amen. Obuwangwa bubadde bwefuze ekkanisa. Ekkanisa nga yeetaaga kusalira, yeetaaga kuddaabulula. Kristo yatulema okumanya olw'obutasoma byawandiikibwa. Waliwo abalaba Kristo nga awakana n'obuwangwa, ne waliwo abamulaba
nga Kristo wa buwangwa era nga bagamba yajja kudibya sajja kudibya. Waliwo abalaba Kristo ng'ali above culture, ali waggulu wa buwangwa, ne wabaawo abamulaba nga balabanga akontradictinga nabwo, just okulwana ayolekana nabwo, babirabanga Christ and culture paradox, balabanga wali okulwanagana kwa Yesu n'obuwangwa. Abalala balabanga Kristo transformer of culture, bamulabanga omukyusa w'obuwangwa. Ze ndaba ttaano eziriwo leero. 1. Christ against culture. Yes, that is a view. Yesu ng'ayolekanye n'obuwangwa, eyo ndowooza. 2. Ekyokubiri, the Christ of culture. Kristo ng'ow'obuwangwa. 3. 3. the Christ who is above culture. Yesu ng'ali waggulu w'obuwangwa. 4. Kyakuna, Christ and culture in paradox. Yesu n'obuwangwa nga boolekaganye, bawakana. 5. Ekyokutaano, Christ the transformer of culture. Kristo ng'omukyusa w'obuwangwa. Kakati obuwangwa bwatusooberera ne buddamu ne buzingako kyaki. Mark essula y'omusanvu, Mako sula ya 7 layini ey'ekumi-n'esatu. Leero ngenda genda mpola, tutambulidde ku sayidi egamba nti Kristo atukuzibwe emitima gyammwe, yotyo bw'abawo omuntu yenna ababuuzizza ku ssuubi eriri mu mmwe, mumuddemu n'obuwombeefu n'obukakkamu. Ngenda kuba mukakkamu leero musobole okutegeera ebintu bino, kubanga byatwekwatako nga bwolaba akabaani ku ndongo. Obuwangwa bwerippa ku kyaki nga obugatulula obanga agenda okususa olususu, butabudde abantu. Lusome. Tuli mu Mako 7:13 agambye nti mudibye ekigambo kya Katonda olw'obulombolombo bwammwe. Mudibye ekigambo kya Katonda olw'obulombolombo bwammwe, bwe mwayigiriza, era mukola ebigambo ebirala bingi ng'ebyo. Mudibye ekigambo kya Katonda olw'obulombolombo bwammwe bwe mwayigirizibwa mu buzaaliranwa bwammwe. Bassebo ne bannyabo, ekkanisa ekola cultural activities, emikolo egy'obuwangwa, nerowooza nti ekola bya butuukirivu. Emikolo mingi gye tulina okukebera olwaleero. 1. ekisooka, visiting the bush. okukyalira ensiko. I'm not talking about hunting. Atagamba kuyigga. You know what I'm talking about. Mumanyi kyategeeza. 2. Kyakubiri, introduction ceremonies. emikolo egy'okwanjula. 3. Kyakusatu, the doctrine of kneeling. okufukamira. 4. Ekyokuna, the discussion of a man showing all his money to a woman. Omusajja yandibadde alaga omukyala ssente ze. Oba bwonna twagala bugattagatta bwe tuti, kubanga butambulirako mu culture. Culture extend professionalism. A culture is a system that can be built and it can as well be broken. Nti culture oba ebyobuwangwa kyekintu ekizimbibwa ate era kisobola n'okumenyebwa. You can start a school and you build a culture in that school through the precedented behaviors
in that school. Osobola okugenda mu ssomero okubeera mu ssomero n'otondawo culture oba obuwangwa okuyita mu biki by'obadde olaba. All that system obuzaale bwaffe gye tuva amawanga gaffe system yonna eyitibwa ethnology. Nti system musumba gyagerako eyitibwa ethnology ye ebika ennimi abantu gye tuzaalibwa n'obuzaalirwana bwaffe mu ngeri gye tukulamu. Ekyokutaano abakazi bakkirizibwa okwana abasajja. Ekyomukaaga circumcision okukomola okutayirira. Ekyabakazi mukiyita bukyakoze Female genital mutilation. FGM okukomola abakyala okutayirira abakyala. Okay, kuliyo kwa abakyala sinakukomola kuleeta bbwa. Okay, ekyomusanvu okuzza omuzigo. Okuzza omuzigo. Ekyomunaana olumbe. Okwabya olumbe. Ekyomwenda herbalism. Okozesa lino eddagala lituyita ery'ekinnansi. Kyandibadde decent omusajja wa Katonda bamusange ku ttale ali mu kunoga ddagala ery'ekinnansi. Kyetaaga okulowoozaako. Obulimba mu kusomesa abaana nga tubakuza engeri ye mese egenda kuwa ssente bakusiga okona bw'otula ku kino tokula bw'okombesa piki towasa bw'ofuwa oluwa oba oyita misota bw'ogenda ku luzzi mu nkuba musokanywe mu luzzi lwo mu nsuwayo bingi. Okay, ekirala ennyambala ataya. Abakazi tebambalanga byabasajja. Ebyabasajja byebiriwa n'ebyabakazi byebiriwa. Ekyo kikulu nnyo. Ataya ennyambala. 12 tribalism okusosola in the body of Christ. Okusosola mu mawanga mu mubiri gwa Kristo. Tugenda nayo giraba. Kino siri kubiri ebya kozi beyita bisesengere ebizonto. Siri kubya abazonto. Bazonto ndo. Bino nze ndi mulamu. Bazonto. Ffe tuli nnomo. Tetuli bazonto. 13 nepotism in church. Okubeera nti nno obuyinza bw'ekkanisa butambulira oba mu famire emu oba mu bantu bamu. Nga anarchy system. Nga bulinga bwa kabaka. 14 dances. Amazina. Dances mu ziganibwa endala ne zikkirizibwa. Is it part of tribalism? Could it be tetumanyi bumanya? Amazina. Dances. Amazina. 15 15 names and petty names. Amannya n'amannya agali awo agatategerekeka. Names or naming system. Entuuma y'amannya. Kyetuyita nemesis. Entuuma y'amannya. Muno mwe muba empaako. Ebetya. Twetuuma empaako singa oba munyolo. Abogende bunyolo bakubuza empaako yawe. Ng'ategeeza ati. Oba ettoolo. Kansi totambula. Ntambula naye mbadde sinagendako bunyolo. Mbadde sinagendako bunyolo.
empaako bebaga empaako yaabwe baba kubuuza linnya lyo buli omu aba n'empaako gogyeko gano obaako n'erinnya eddala gye bayita empaako ezo zituyita peti names ezo ag'okwetuumirira sebeba mpaako ddala linnya lyo mpaako yaabwe so ebyo byonna twetaaga okubitegeera ng'ekkanisa bwe tutabitegeera tujjanga kulafuubana tujjanga kukutuka n'ebintu tujja kulwanagananga ne families tujja kubeeranga nga buli ssaawa tuwamanta ku bisenge nga bamuzibe naye ka tutandike bwe tuti obuwangwa bwonna tugenda bupimira ku Makko 7:13 luddemu olusome Makko 7:13 tutandikirawo muddibya ekigambo kya Katonda olw'obulombolombo bwammwe bwe mwayigiriza era mukola ebigambo ebirala bingi ng'ebyo mudibya ekigambo kya Katonda olw'obulombolombo bwe mwayigirizibwa obulombolombo kasita kajja nga kayina ekigambo kye kadibya ekyo kyayogera kyeringa kya constitution ng'oleeta ekintu kyonna ekiri repugnant obuwangwa bwonna obuwakana ne bayibuli obuwangwa obwo buba budibya ekigambo kya Katonda bwo kasita budibya ekigambo ne buyimirirawo bayibuli kyegambye Yesu kye yagamba mumulekerawo okudibya ekigambo kya Katonda olw'obulombolombo bwammwe singa omuntu akyalira ensiko aba adibizza kigambo kya Katonda ki kibuuzo kikyawo aba adibizza ki kibuuzo kikulu nnyo kwegamba musumba kitegedde bulungi nti akapima akaffe ke kano ogenda kukwata obuwangwa obwo obuleete kasa bubanga bulina ekigambo kyebudibya suula gwe kasita olabanga budibya ekintu kyonna Bagalatiya essula ey'okuna layini ya 8 Bagalatiya essula ey'okuna gwe kasita olaba buwanga bwo nga bulina ekintu kyebudibya ffenna tubute bw'olaba tewali kidiba ng'olaba tebulina ddenja gye buleeta ng'obukebedde mu kigambo kya Katonda bukole tewali buzibu tetukuyinako buzibu naye tobuteeka ku banno tobukaka bantu soma wama agambye Bagalatiya 4:8 otyo naye mu nnaku ziri bwe mutaamanyanga Katonda otyo mwabanga baddu baali abatali soma bulungi mwabanga baddu bali abatali ba Katonda mwabanga baddu baabali abatali ba Katonda mu buwangwa abatali ba Katonda mu buwangwa twabanga baddu ebyabiri olw'okuba twali tunaba kulokoka obuwangwa nga bwatuzingako twabanga baddu ba buwangwa kali kyanga yatuzingako leero obuwangwa obusobola okusigalawo bwebwe bwokka nga buyamba omuntu kubanga obuwangwa kye bayita kalica kintu kigazi mu kalica nga bwe gambye mulimu bino byonna bye twogeddeko mu kalica mulimu okwambala mu kalica mulimu empisa mu kalica mulimu olulimi mu kalica mulimu enkola z'ebintu emikolo ceremonies mu kalica mulimu relationships mu kalica mulimu okukola emirimu mu kalica mulimu ebyensinza kati ebyo ebyensinza byonna biba bivuddewo tetulondayo n'akamu kubanga tuyingidde mu nnono endala
bwe tumala okuyingira mu ndala sooka nsomere Baroma 12 olunyiri olusooka Baroma 12 olusooka agambye bw'ati n'olwokubiri Baroma 12 olusooka n'olwokubiri kyenvudde mbeegayirira abooluganda olw'okusaasira kwa Katonda okuwangayo emibiri gyammwe ssaddaaka ennamu entukuvu esanyusa Katonda kwe kuweereza kwammwe okw'amagezi emirembe gino naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amaggya mulyoke mukemenga bwe biri Katonda by'ayagala ebirungi ebisanyusa ebituufu. Olusooka luziriremu kyenvudde mbeegayirira abooluganda olw'okusaasira kwa Katonda okuwangayo emibiri gyammwe ssaddaaka ennamu entukuvu esanyusa Katonda kwe kuweereza kwammwe okw'amagezi. Weebale nnyo agali bassebo ne bannyabo bwe tugattako Bakolosaayi 2:23-18 Abakolosaayi 2:18 Bakolosaayi 2:18 agamba omuntu yenna tabanyagangako mpeera yammwe mu kwewombeeka kwayagala yekka otyo n'okusinzanga bamalayika soma ng'anywerera mu ebyo bye yalaba otyo nga yeegulumiza bwereere mu magezi ag'omubiri gwe. Okwegulumiriza mu magezi ag'omubiri mulimu ebintu nga bisomesebwa naye nga tebirina makulu ng'ababisomesa babyegulumiririzaamu. Ekyokulabirako okukyalira ensiko. Okukyalira ensiko tekirina gwe kigasa, tekirina gwe kifiiriza. Era minisita okukirumba yali asaze yasala wiiti concentrating ku lower matters when you were minister. Tugamba yali yekkakanyiza nnyo, yali asse nnyo wansi yakabbeyi. Ebyo ebintu tebirina gwe bikosa kyokka tebirina gwe biyamba, tebirina katebera tolina nsonga lwaki obirumba ate tebiriiko na deeti. Oba ensiko gikyalidde oli mu myaka bw'esatu, oba gikyalidde oli wa myaka 10, oba okyalidde ensiko ng'oli wa myaka 4, teriiko budde nti bannange omwana obudde bw'ensiko bwamuyitako nnyabo tukoze tutya. Tebiriiko na budde. Kati mmwe muteekeko byaki emphasis. Omwana ali byekolako essira, muteekako ssira byaki ebikolokolo ebyo ebitayitako. Naye leero in fact wano metron aba abitandikiriza ku ssomero wano ne mugamba nkulaba leka abazadde babyekolere. yali abikakatika ku baana abazadde babyekolere ebyo buli omu obikola ku lulwo. It is your family custom. Kubanga si buwangwa bwonna nti babigondera, si buwangwa bwonna essomero libaamu abantu kitwale ne minister because a custom, the customs which are recognized, obuwangwa which must be recognized, obuteekeddwa okukkirizibwa, they are the ones which are followed by that community and all of them when they are believing in that custom. bwe buwangwa obukkirizibwa mu bantu bonna ab'ekitundu ekyo. They must have been in existence for a long period of time. buteekeddwa okuba nga bubaddewo ebbanga eriwerako. They must have been practiced unceasingly up to date. buteekeddwa okuba nga babukoze okumala ebbanga ddene. And they must be confined in that area only, in a certain area. Era buteekeddwa kuba nga bulinako ekitundutundu ebbendobendo we buyita. They must not be repugnant to the Bible or to the Constitution of the Republic of Uganda. Tebuteekeddwa kuba nga buwakanya Bayibuli oba ssemateeka w'eggwanga. Particularly as a born-again Christian and a leader and an evangelist, let me concentrate on the Bible. A custom must not be inconsistent with the Bible. Nti obuwangwa bwonna buteekeddwa okuba nga tebwolekagana buwanga na Bayibuli. So I cannot spend or come to the pulpit and I teach visiting the bush. Siyinza kujja ku kituuti kutandika kusomesa kukyalira nsiko. A multi-tribal society. Nti mu kitundu mwe tuli kirimu abantu bangi. Kyaki etudde mulimu Abanyankole, Abakiga, Abaganda, Abatoolo, Abalango,
nga batutte gwe nojja n'osomesa cultural topic olwokuba oli muganda mukikola nze ndi muganda olwokuba tugeze oli muganda mu culture yammwe mwekiri noyagala okukiteeke ku balala batakikola no kati gwoba promoter of Buganda's culture unknowingly obeera otomanyi nti no gwe promotinga oba otumbula culture yammwe buwanga bwammwe kakati ekkanisa emanyi okutumbula ebintu ebitalina makulu n'ebimu ku byebetumbulanga bya sitaani naye nga tegenderedde ekyokulabirako tewali ya promotinga basiyazi nga church ekyo ago mazima ekkanisa za promotinga homosexuality ekkanisa za promotinga nga tebategedde unknowingly batya nga twefudde nti abasiyazi bazze eggulo ne tubayolayo gye babikoleranga ebintu ebyefujjo ne tubireeta mu kyaki ne tugaa tubisomese bigenda kulya kyaki ne tubyogera ku kituuti ne tubisomesa ne tutandika okuga abaana mu bannyonnyole ekisiyaga ebisiyaga byatandika ensi gye bayita kanani ye watandikira ebisiyaga era Katonda in fact byatandikira Sodoma ne Gomora Sodoma gye bitandikira Katonda n'agyokya Kanani ne baba nga balidde era ebisiyaga ku mise gye baali bakola 8 mwalimu ogw'ebisiyaga Katonda kyava agibajjako n'agigaba olw'obulungi bwayo n'agigaba bugabi bwe yagigaba Kanani n'abalagira babutte Abakanani babatte lwa bisiyaga era nze sijja kulimba sisobola kuzaala mwana wange ne mutuuma Kanani sisobola kukola kyaki nze negituuma Kanani kubanga mwalimu Bakanani abali b'ebisiyaga n'abagobamu Katonda n'abagobamu nefuuka land of promise nefuuka ensi ey'ekisuubizo nga tekyali leero Kanani byebiri bye twagamba nti tuyimba tuli mu lugendo olugende Kanani ne mwetika emikugu ekkanisa Mukama atubikule ku maaso tumanye olugendo olwaffe tumanye wa gye tulaga ffe tetugenda Kanani. Our promise is no longer Canaan. The promise of Canaan was to the Israelites. When God was delivering them from Egypt. Naye owulira abantu ng'abantu tetumanyi owulira ng'ebintu byonna byonna biri bbali wa kumanya owulira emitwe gyonna gye muteekawo. For example, let my people go. Leka abantu bange bagende. Olupikinga eno nga bava e Kanani kye bagamba Falaawo. Let my people go and worship me. Leka abantu bange bagende bansinze ng'olinga gwe akyali e Misiri. Nga waliwo akutta abantu oba amaze okulangirira nti your people in the church are still in Egypt. So you are telling the devil to let God's people go. Ng'ogenda olinga agamba omulabe nti abantu bange bagende. Sikivumirira kubanga tebiyiyizika bw'oba yabiyiye. I just credit you kubanga si kyangu. Nti muna era yasomako Bible. Aba yasoma Bible. Aba yasomako Bible. Bakolosayi 3:8. Bakolosayi 3:8. Agamba bw'ati. Naye kankano era nammwe mujjeewo byonna. Obusungu, ekiruyi, ettima, okuvuma, okunyumya ebyensonyi mu kamwa kammwe. Kakati ebintu bino nga bwe muwulira bwe mbyogedde nti okukyalira ensiko abamu mutya n'okukiwuliza. Era waliwo sisita wange awandiiseewo n'ateekako TH enfiko nkalabyawo nga tekyogerekeka. Aka my God, pastor waba tatufungudde nnyo. Owulira nga tebyogerekeka byansonyi birina kuvaamu mu masekati gaffe. Ffe tulina nagundi tosaana nakuba ku marediyo
obibuuze oba owemudde bireme kuyita mu kamwa kaffe. Tuli mu kutereeza layini. Kize kye nayitirwa kati kutereeza layini bassebo ne bannyabo. Bintu byokukyalira ensiko tebisaana na kuyita mu kamwa kaffe. Tobyogerako kibi wadde ekirungi biveeko oba promotinga culture ya gurupu emu kubanga kya Buganda ekyo. Buganda mwe kyava ne kisaasaanira abalala kasita tekiriko budde kuyita mukitugjeeko omusajja wo bw'ali kikubanja muli kyekola ensiko tebagisaayo yonna. Mwabali e Kampala muligenda mu Lubigi ebitoogo byonna environmental control twin environmental law muligenda eyo Mabira is there everywhere. Naye ng'ebyo ebintu ebimu mubireese kupromotinga mubireeta kupromotinga. By the way nze saagalira ddala kubiwuliriza. Eyabikola simuyinako buzibu naye ekyo kibeere emirimu gyammwe abasomesa mu bridal showers basenga bulungi. Musumba agamba tebijja ku kituuti. Bw'oba ng'oyagala obikola bikole gwe nga ggwe. Ate tetujja ku kituuti kuyimirira kusomesa ebyo kubikaka bantu. Oba obikola oba tobikoze kibeere kikyo. Tokikaka mulala tokireetanga njigiriza kukisomesa mu kyaki. They are minor issues. Ate za Buganda kanisa ya Kristo kuŋŋaaniramu Abaganda, Abanyankole, Abasoga, Abanyalanda n'abalala. Kati kireme kubeera mutwe gwe tuleeta mu kyaki tusomese. It is a minor issue. Oba okolakola oba tokola leka. Nze nakizuulamuko obuzibu naye sikiinako buzibu ku balala. Nakirabanga eka ng'abawala beekuŋŋaanya bonna famire nga 3 ne bagenda ne guba mugano. Kakati akavubuka ne gaziga ekifo mwe bagenda ne gasookayo ne gasookayo ne galinnya omuti ne gabalingiza ne gavaayo nga gaaka. First of all kinsaitinga okwaka. Kinsaitinga okwaka n'owulira omuliro nga okwekwatirira okwo kuleeta okwaka. It is like a fondling yourself. You end up lasting. You ignite your body to lasting. Omubiri gwo gukoleeza ne gwaka. Initiate yourself to lasting. Omubiri gwo guleetera okwaka. Obulamu bwona buleetera okwaka. Kubanga ekyo ekintu waliwo wekituuka ne kibaamu nga masturbation. Therefore sigenda kigenda buziba kubanga nze ndi musajja muganda bassebo ne bannyabo. Mu nsi muno mu Uganda oli bwaga nti ndi Muganda omanya Muganda lwaki? Kubanga abayolekedde okusosolwa kakati abaamize ppini okugamba nti ndi Muganda. Kakati nkugamba nze ndi musajja wa Mamba tuva Buwaya. Kitange jjajjange bwe muva Bagabunga lwe luli oluvaamu abenkima abakulira ekika ky'enkima. Era ffe tuziika wali Buwaya wennyini. Ekyo kyonna kyalo Buwaya Saka Busolo Janda wonna Mamba. Naye biki bye mbagamba? Mbagamba tujje kalica mu kanisa. Tujje obuwangwa mu kyaki obutayamba mubiri gwa Kristo. Weewaawo biveewo kwaka kwetogatoga omaliriza nabiraba byaleeta kyakozinga ebibi nga 3: lasting, incest, okwaka, okwezaalamu, and deprivation of privacy. N'okubeera nti tolina nkiso, bimalawo enkiso. Kubanga abamu nga bannaabwe oba abala abakulu nga be bakolako emikolo. I mean toli mami toli ani onkwatirira
privacy kyebayita private part bwebaga this is my private life, my private part, obulamu bwange obwenkiso it is limited only to me. buba bwange. Kati abalala bonna bwe bakwatako bwe balaba mzemba sikyalina private part mbana public part. Is there any Ugandan with a private part now? That is a question. Are you there? Do we still have anyone with a private? Tweyongeddeyo. Tujja kusomayo olugiriri nga bwe tugenda mu maaso. Bakolosaayi 2:23 agambye ati. Bakolosaayi 2:23 agamba ebyo birina ddala ekifaananyi eky'amagezi mu kusinza Katonda abantu kubagunja bokka ne mu kwewombeeka ne mu kubonyaabonya omubiri naye tebiriko kye bigasa n'akatono olw'okwegomba kw'omubiri. Waliwo ebintu ebiringa eby'amagezi naye nga abantu be babigunja nga bitulugunya mubiri nga bitutawaanya naye nga tebiriiko kye bigasa. Olwo tujja tuddira olwa 23 Bakolosaayi tugenze ku introduction. okwanjula Rebecca yayanjula era jjo bwe twali tulaba empeta twalaba Rebecca bwe yagenda ne banjula ne baleeta ebintu ne babiwaayo. Mu kwanjula mulimu ddawale bayibuli mu ekiri ebyobuko okutwala ebintu mu kwanjula ekyo kyamagezi ne mu bayibuli mu ekiri. Ne Kristo yajja n'ayanjula n'asasula omuwendo n'awaayo kye bayita consideration. Otyo yasasula era n'olunyi lwe mulaba mu luyimba 88 lulaga abantu abaali bayanjula ne bagenda. Ekyo ekyawandiikibwa kijjayo mukolo gwa kwanjula ng'abako baasuubiza okudda. Kati mu kudda baali ebintu by'omuko Gemusumba. Kati ne bamugamba ojja kudda ng'omuwala akuze ng'ameze amabeere. Ye 88 tulina mwannyinaffe omuto era tannaba na mabeere. Tuli mukola tutya mwannyinaffe ku lunaku lwe balimwogererezaako. Kaakati amabeere gaganyi gakonye bano beeraliikirira olunaku bajja bagenda kwogereza naye baali ebintu ebyobuko bagenda kukima mwana. Amabeere gaganyi bagalumisiza mufukuzi bagakoze ebikofiyo bagataddeko kalicho powers zonna ziganyi mabeere ne galemera bakubye omulawo babikyere. So basaba ne banyabo okwanjula mu bayibuli mwekuli. N'otwala omusajjawo n'omwanjulira bazadde bo nti yono era omusajja kyava aleka n'agenda ne yeetaba. Kati omusajja waabwe kwanjula mwekuli. Bino byonna ebirala nkoko ya muko byonna bigatte wamu ku muwendo gw'osasula. Dawali ebyobuko bayibuli biyita byabuko. Naye singa osaba ekintu kyonna nga kiri consistent ku bayibuli toyina kukiwaayo. Naye juzi twasanga abalokole kuliko ne pasita mbu tetufugibwa mateeka beetisa ekita ky'omwenge. Omusumba yeetisa ekita banene omusumba yo nakati munyooma namutunulira nendaba nga aggwerera nalaba nga aggwerera ddala nga bwolaba ayisi yasaanuuka. Omusajja omukulu agenda okuyimira ku kituuti bamutiisa ekita ky'omwenge n'atubuuza mbangunywedde nga bwe yeesasa musumba mukuye mbangunywedde
toyina byosekamu tegeeza asobola n'okukola edduuka n'agutunda osobola okutunda n'oguyiisa ate oba togunywedde we weetikkidde abagendo abanywi osobola n'oguyiisa bayibuli egamba mu Isaaya 5 okuva ku lunyiriri oba 22 zimusanze oyo atabula ekitamiiza tebabikola bukozi naye bawagira n'ababikola ogenda kusigala ng'olukebera nsenga bwenyinyonnyola Isaaya 5:22 zibasanze abo balina amaanyi okunywa omwenge otyo era abazira okutabula ekitamiiza n'abatabula obutabuzi n'abatabula nabo zibasanze wo unto them kati gwe ate agwetikka nga pasita omutwe omwoyo mutukuvu kwe yasuubiza okufuka amafuta nga guliko kita kyamwenge yeetisa kita ky'omwenge n'agamba nti aba tayonoonye n'agamba omuntu yenna taba nenyanga olw'ebyokulya n'ebyokunywa musumba sinenyeze omuntu yenna akola ekyo oba tojja gwetikka bwetisi mu kita ojja kutuuka ogunywa ogwetikke kubanga babagamba gulozaako mbu bagugyeko obukyu kakali bassebo ne bannyabo twagala kubagamba nti okwanjula si kubi naye mukukutuleko bikalikya ebisinga obungi ebyakupatiikibwako okuwaayo ebintu kizoke okumwambaza empeta kizoke okwetowaza mu maaso g'abakuzaala kizoke okulya emmere it would have been okay kyandibadde kirungi but naye kasita bagiyingizaamu obuwangwa mbi oli n'aleeta emmere oluwombo lw'omuko teri mulala ateekwa tukwatako kakati balumuwa n'afaafagana nalwo yekka lwaki muba mwataddemu ki bansimba oluwombo lw'enkoko ngenza okwanjula divine kyenakola buli aliwo muwaako kakati webaba bandoze bonna okuloga kusaasaane kati kali kyabuwangwawangwa olwo oluntuntu olwo bakuteeka mu kakunizo bakutadde mu kadiiro tolina woddukira kwega katonda yatuyamba n'otuyamba naddala okwaffe wano mu Buganda kyova olaba emikolo gyammwe gisaana newugikobakoba senga abali kalikyo ne babeera bakyaki nga senga oyo ow'obuwangwa obungi mumugambe tye senga onoosobola enyiririza bayibuli kitabo kyokubikkulirwa sijja bisobola kyekatuteekewo amanyi kasita engoye zizo tetugenda zitwala gwe muwe pazo mugambe senga yisaayo omumanyi mu mutwe kyekatuteekewo omulala engoye zizo senga tokitwala bubi kubanga bo bali outdated bayitako balina sirabasi nfu byeboogera bakendeeza eddoboozi n'alyogera n'olowooza nti byamakulu n'agamba emmere bwebanga ewunye mwana wange ogibuuka ng'okimalamu okuwunya buli wogiyisaamu olugaayu akawoowo bwe kava mu mmere eyasiridde olowooza kaddawa gwolooza kaddawa ng'agiyisizaamu olugaayu kyemuva mutandika nti mujja wange yandoga okuwunya gwe obuwoowo bw'emmere yasiriranga ng'obuuka okakuŋŋaanyizaawo ebyo byonna bassebo ne bannyabo ebyo mubijjeeko abalokole mwejje mu foko balekere n'ogenda basenga bali kali kyabo basenga bali kalikyo ndaba bakola enkuŋŋaana n'olaba abantu simanyi oba abafu abalokole tebabeerayo mwezi babazanyisa nayita wali muwoze woteeri nti kiki ekiri wano musimanyi senga nantumazaawo kusomesa kakati gwaliwo muba mukyali awo nno ne bayisa akabbo k'emmwanyi emugayeko muzinnyonnyole
it is okay tezina nze kyeziyinza kunkolako kubanga nze tebandoga nze ne bwonsuza mu ssabo emmandwa ze ziba zigenda okusula ebweru era ennaku zemmalamu nga neebasi enkuba ezikubira kusa nga bwe ziringiza agenze akyaliyo nze ekyo sibitya naye kyeggamba I don't want to indulge my life in culture witchcraft kasiya tayagala kwetaba mu bintu byekifere ebyo ebya kalica ebyobuwangwa byetukola ebimu bw'oleeta emmwanyi zinnyonnyolere nti oba appetizer oba dessert otunnyonnyole emmwanyi ekalubanga akayinja gyebeera appetizer oba dessert tunnyonnyole nze bw'okinnyonnyola obulungi waliwo eyakinnyonnyola naŋŋamba musumba tye mukago kutta mukago konze kati omukazi agenda kutta naffe ffenna omukago totuwaddeyo eri kwakira ku muwalawo ne muganze siiraga akira ku mwanawo leka oli amuwasa alye emmwanyi ayingire mu mukago naye kati omukazi wakyalo ate kati mumussa mukago ne bayisa akabbo obumwanyi bukaluba tebukusa muba muwaayo bwaki obumwanyi tugenda kufubutuka mu kakola ako musumba bone yansanyusa yakola okwanjula okukwe asaana akuteeke ku gundi nga temuliimu wadde akawangwa n'akamu yeddira maaba naye nga naye temuliimu wadde akawangwa n'akamu mubiddukemu gwate tobinyega tolwana na Buganda tolwana na baganda bo obiddukamu ngeri ya kidiplomati ng'ate oli musanyufu tomala kufunga kafeesi ne kabanga ekifundukwa ky'olubugo beera musanyufu nnyo emmwanyi zo bayinza n'ozikuwa n'ozikwata n'ogenda mu maaso n'onyumya emboozi yo n'ototta mikolo ne baganga tolya mmwanyi n'obuuza zikusa ki siirye kamere njagala kulya mmere gye neetegekedde nja kulya mmere lwaki mmwanyi kubanga zezaga gw'omuntu n'ogugwo ne bajja mu bean seed kati bean seed n'osiika ku musaayi gwe n'ogimpa n'engirya nange n'ensiika ku gwange n'engikuwa n'ogirya nga mmaze okutta omukago bwe batwe bakolanga emikago. It is total witchcraft. Busalize church kanisa ebintu ebiyinza obutatukwata tuli waggulu waabyo but we don't want to practice them. Tetwagala tubikole tetwagala tubifuke na kitundu ku nzikiriza yaffe emmandu olw'okuba tezijja kunkwata bwekwata ensansi n'otandika onyeenya neŋŋamba awo ne mmala nyeenya ng'olulagala bwe muŋŋamba kuli ŋŋamba geziyinza okunkwata. Practicing is promotion. Wobanga okikola obeera okitumbula. Practice preserves. Okukikola kukikuuma ne kibeerawo. You practice, you preserve, you promote, you protect. Okitumbula okikuuma okibeezaawo kasita okikola. Twagala ensi tugirage position yaffe tugirage abooluganda ekifo kyaffe. Ekkanisa erina okubeera ne world view eyaayo nga yaayo. Tugende mu maaso musumba. Nga tuyina view yaffe world view nga yaffe ndi kwanjula mukutuuka omugole atuuka ekyo tussaako obumuli si kibi kiri okay baba tulamba olw'abafudufulukazi bw'oyanjulira Makerere university yonna erya baana bafulukinga emmere awo gye nakolera embaga kaakati akamuli tekalina buzibu bagenda batugeme n'ekyomuko okumusirisa n'atayogera tekirina buzibu. Adamu bwe baali bamukolera omukazi bamusirisa. Yesu bwe yali afuna ekyaki omukazi owuwe bamusirisa n'effumu n'amala kufa ne bafumita effumu ne muvaamu omusaayi n'amazzi bamusirisa. Tetukifuddeeko then omwogezi okwogera tetukifuddeeko ono mukulu nnyo agenda
ayina abamwogerera ne Kristo ayina abamwogerera abapromoting ebintu bye nga bambadde ye bambala kooti yono tekirina buzibu naye okulimba okubalaata okususse tugende maaso n'olukiiko oluzi sebo nze oluzi mbadde ŋŋamba tusime emitumu ebiri nga bali musana mbo bano bateesa byabwe bwe muba mwagala ssente mugambe mutuweeyo kasente akabayingiza wano so sikudambya luzi mutusanze mu meeting bani abo abatuteganya tubasanze mu meeting temwategedde omukolo mwagutegeera saleeta bbaluwa nti nze gwanjula mwebuzabuza mufumbidde baani emmere oba muli mu meeting zammwe omwogezi wewammwe ekyamaani wewammwe bayibuli egamba nti abalimba tebagenda kusikira bwakabaka bwa Katonda egamba tebakulimbanga abasinza ebifaananyi abenzi abasiyazi abakaba n'abalimba tebagenda kusikira bwakabaka bwa Katonda kubikulirwa 21 kakati obulimba bwonna mubwejjengako basebo ne banyabo muve mu kuzanyira ku bulamu obutaggwawo Katonda tebamutoosinga up and down just like that ne baleeta ebintu by'obuko ate ne babizaayo ne baleeta ente nnya ne bayita eri enkerawaalo ate ne bazikima kati ate obwo bubbi olw'okuba mu baagala omukolo gubeere gwa kitiibwa ne bagamba taata tugenda zireeta naye tuzizze mu kisibo zaatulemye okulondamu oba ne taata nakkiriza okuyingira mu ddiiro oluusi ne taata bakkiriza bakanga ekyalo obwo bwonna bulimba senga ow'ensonga ekigambo kyo kituufu senga alike omukulu lwaki musooka okuleeta ekicupuli kya senga mbumunyumisa lwaki musooka okuleeta ekicupuli obufumbo kye buvudde bugaana mubusimba ku musingi mufu ogw'obulimba musingi gwa bulimba kuva ku kweraba mwerimba bwerimbi abawala bonna babatraininga kulimba ti omulenzi sooka omuganda tiweefuula ngaayagala tokkiririzaawo banaye bw'osanga nze oba tonfunye nze mukyala ge namugamba kati omumanyi tewali kyotamanyi mbuuliriraawo mbwombuka nsooke mulumyemu mbwonnumyemu nze oba tonfunye oyinza okunnumya nenfa obulumi nempitirayo obuyitizi mu bulumi bw'abalala ate mbu temugirirawo mugazi yekotishipu ero lwonna olunankani mubifeemu ebintu ebyo by'okwerimba mwerimba ebintu bingi tuli ku introduction bayibuli eganya okulimba kwonna okw'ekika kyonna azza kuddingana tayagala basebo ne banyabo bulimba kyobulala senga n'otumya senga ne bawaayo ebbaasa ndeekera senga n'agasiina transport balokole bano bagenda okwanjira abalokole nze emikolo gye naakabaako gy'abalokole ne bamuwa akasente ne bamuwa ebbaasa omwogezi najjayo n'amuwa n'agenda nga yeekoza eby'abaana abato gye twatandikira n'agenda nga yeekoza aleeta mulala amanyi gwe baagala n'agayoono n'akoma mu kkubo n'adda bunamusanze agenze kaliisizo ffe tetwabikola ku mbaga ya kukwanjula kwange era nga nyinza okukuba eriiso n'okitegeera ndi musumba nga ani gwozanyira ku bwongo n'aleeterawo ensonga kubanga oli aba ayambadde ekkooti yo ono omwogezi aba ayambadde ekkooti nze aboogezi twamala kukiriziganya era nga ndina lwedde obyeyogerera bwe babeera musumba erwanira obukeekuuka ejjembe nze nali lwedde obyeyogerera
Kitata nzize nasinkana Divine ku chachi ekiro tuba tusaba netolole mabegeri ne mulaba nga yambadde skati y'obutolobojjo ne tubaako bye twayogera ne tukkiriziganya nzije leero simanyi oba mbadde mu nsuubira naye nze nzize nze nsobola okweyogerera tewali kiŋŋaana kakati bwe twakkiriziganya n'abako era ne boogera bwe baayogera nga tuli ku facts zokka nga teri bya eri kulimba bwe mwatumya senga obw'ensonga gwe baaleeta ye yajja era nabagambirawo tibaneekenda bakasenga konna nga si ye kemundeetera senga omukipuli onsumba nga watabuka nabagambirawo nja kuwanika omukono bagambe excuse me tetwazi wano tubuzabuza oli tumumanyi mweru nyaboddayo tebandikuwadde wadde ekikumi naye ono n'atawaana mpaka we baleetayawo senga n'okulimba obulimbi mbu ono senga byaddala nti mwanyina wa kitaawo nakyo kulimba kubanga ennaku zino bapangisa basenga nabyo byakulimba obulimba bwa bika bingi bw'oba tomulina anti wa church akole just anti era kitegeereke kwe naye nga si byano mwanyina nze mbona bali bonna twejjemu obulimba mu bwenenye era Katonda nazaala abawala nakazaala manya abawala babiri naye Mukama bw'alimpa omukisa ne babanga banjula ngenda bakolera enteekateeka mujje tubaanirize mulye emmere mutuweeyo bye muleese muba muleese tuyite omwana tumugambe Melody vaayo bano baagala ggwe agambe be bano egenda omugjeyo ajja amwambaza ekimuli amugjeyo amutulage tumugambe omaliride tema mubasiibule bakuteeketeke embaga tema n'omusajja ogenda mugende mukole embaga mukolo tegujja kutwala naku lulambo gwa musumba nze kigwiza okutwala eddakiika 45 mpozi okulya anti okulya kujja kutwala ku budde naye buno obwezinyazinya mwe muveeyo olumu kwaya tumanye tulina kwaya mmeka bavikita tebaveeyo kubuuza ku bantu bajje lumu babuuze bagende ebyo bigwe ogwo mukonosunze gunanyuma gujja kunyuma nja kuleeta sitayiro yange nga musumba bone bwe yaleeta so naye buli kintu kyonekana obulimba kati obufumbo bunanywera butya nga buyimiridde ku bulimba bwokka okwanjula nga kutandikidde ku bulimba buli kintu kyokiyita si kyekyo bayibuli ogiyita nti simanye gundi bannaye balimba buli kintu bakirimba ne mumala ne muwemula bayibuli egamba ebigambo ebimu tebiyitanga ne mukamwa kammwe tebiyita mukamwa kammwe okwanjula musumba tweyongereyo ebintu byaffe bikyawerawerako wano okwanjula tukumaze obulimba obubeera kukwanjula waliwo ekibulayo okwanjula kiriwa kusala bintu okusala ebintu baseba mutunda ki kubanga omwalo obeera omufudde property nze bwonguza omukazi nengula muwalawo mba mutwala nga property yange oba omutwala nga kyabugagga maali abasiraamu mpuliro babagiyita ffe tugamba biri biba birabo Rebecca we baali bamwanjula ne bawaayo ebirabo token of appreciation not bride price ekyo kifu si price abantu tebaliko price tag twagulibwa na muwendo bayibuli bwegamba n'agamba olw'okuba tetwagulibwa na bintu ebigwawo tuleme kubeera baddu b'abantu
ye Petero ekisooka meke Petero kanjira mufuna wanene tetwagula bintu ebiggwawo tetwagulibwa biggwawo ezo bazaabu nzijukira olumu olw'abakolinso ekisooka 7:2 olugamba temubeeranga baddu b'abantu lusoma olwo ekisooka 7:2 abakolinso ekisooka 7:2 agamba bw'ati nti buli muntu yekyo buli muntu 21 oba 23 bakolinso ekisooka 23 mwagulibwa na muwendo otyo temufuukanga baddu b'abantu mwagulibwa na muwendo mungi nnyo buli wagulibwa muwendo omungi ennyo kati eri atugamba twagulibwa na musaayi gwa Kristo olwo lw'obadde onoonya kati olw'okuba tetuliko price tag tetulina muwendo gw'oyinza kungula kunfuula mudduwo ekifudde abakazi abaddu mu nsi muno kuba kisooka emu Petero ekisooka emu mu 18 agamba bw'ati nga mumanyi 18:19 nga mumanyi nga temwanunibwa zaabu mumanye temwagulibwa na bintu ebiggwawo feeza oba zaabu mu mpisa zammwe ezitaliimu mu mpisa ziri ezitaliimu ez'obuwangwa ez'abajjajjammwe wabula n'omusaayi gw'omuwendo omungi mwagulibwa na musaayi gwa muwendo omungi ennyo werekereraawo bayibuli egambye okugula kwa mirundi 2 waliwo okugula okw'ebintu mu mpisa ez'obuwangwa ez'abajjajja kati atugamba nga temwagulibwa mbwe mutyo tye mwagulibwa na muwendo mungi tekuli we don't have price tags omwoyo gw'omuntu tekuba price tag lwaki kubanga omuntu omuwonde gwe mungi nnyo naddala omulokole omuwende gwe gwa waggulu nnyo lwaki nga tebayinza mugula kibanja yesu yandiwaddeyo ekyapa yesu yandiwaddeyo ekintu kyonna naye value y'omulokole ng'eri yagula bulamu the cost price of a soul ekigula omwoyo okusuubula kw'omwoyo beeyi esuubula omwoyo cannot be any money cannot be any kind of transaction tesobola kuba kintu kyonna apart from life okujjako obulamu the soul costs life omwoyo gutwala bulamu omuntu ayagala okula omuntu ayina kuwaayo bulamu era gwe muwala gw'omuntu bw'aba ayagala okugula n'akubuuza ssente mmeka omugamba nzikubuulire onosasula nti ye life bulamu bwo bw'oba yagakungula kyangu nnyo tinkola ntya fa mufumbirwe Musumba nkusaba era vaawo ng'owadde eddayo gy'olina ku ekyo ekya bright price n'abazadde balaba betujjako abawala sigamba nti sirina busobozi buwaayo ddawale naye wendowoozayo bazadde baffe abalenzi n'akusaba ente 10 ne baasi emu bright price mujeeka kagamba price nti ebeere price kibeere so si mugole siddayo gye nagula fridge toddayo mba kimayo tewaba nkolagana eyo mba nyina genda mba makanika singa eba efudde naye ffe tugira ku siimu ndala ate mutusalira kirala eno siimu eriwo wakatiiwo n'omukazi kwogenda okuwasa gw'oli singo nze ndi singo abebuwala singo uliriza njagibawa uliriza siimu eriwo yakufuuka baana tuzze ogenda zaala omuntu omukulu oba ofunye omukisa okuzaala omusajja omukulu ofunye nze nali nasomaku katono by then nzizeewo abadivayini zaale bafunye omwana balonze bulonzi omwana mukulu tagenda kusaba fiisi omwana mukulu tagenda kusaba ngoye
nesizaala oyo nzize kunzaala ate mbiteeka mu katemba ate omwana asobola okuzaala ate gwe musalire omuwendo naye nze nzize kubeebaza olwa mukwano gwange gwe nzize anyingiza mu maka. Ate musumba kano kankongereko okusinzira ku kubikkulirwa kwa marriage kwe twafunye eri omuwala yali asaasaaniddeyo obusaasaanyizi mu bazadde kati mukimi eyo yeegatte nkimi eyo eggumba lyange ndireetaka ndikomyawo wano yewuwe okusinzira ku kye twayize beebaza akaseera ke mubadde nalyo ebbanga lye lyali lyasaasaana gye lyali lyasaasaanira mu kiwonvu ky'Ezekeeri mwe mu bakaaga mmwe ebiwonvu by'Ezekeeri 37 ekiwonvu kiri eri kati nze bwe njijjayo mba ndireese dizimbako nnyama gumba lyange ntere njogere flesh of my flesh bone of my bone eggumba lyange omubiri gwange. Basebo ne bannyabo saagala baga nti saawaayo bintu naye sitole yange yali nyangu bweti nali kawaala ndi awo ku ssomero ndi primary teacher mfuna obusente butono mitwalo 4 nali neyongeza nga nfuna 7 akati ndaba omukyalo w'okuwasa ye divine tutegeeraganye atuuka eka agamba bannange tye ebintu boogedde ebintu bagambye basisita bonna batudde olwo namugambye genda onkettere baagala ki kyenajja nakyo kyembazijja nakyo n'agamba ente simanya nzungu simanyi mmeka ente mmeka n'agamba aba 12 gwe oli muddugavu banaye mukyalo wange nayagala muddugavu bulaaka kaakati ne mugamba gwe oli muzungu gwe sooka kuteekamu ente enzungu value nze sirina value kakati as if you don't have a value bino mubisale nga mumanyi ffenna twamala emyezi 9 mu lubuto mubisale nga mumanyi naffe twayonka bakazi mubisale nga mumanyi mwandisabye kasiimo token of appreciation token basebo ne bannyabo omukyala ne mugamba ddayo bansalire ku nte naddayo n'agamba bagambye zikendedde ziri 7 konze gwe wuliriza enzungu muve ku bintu by'ente nagakati waliwo yagambye mbuba abantu techipule konze you are not a property toli kyamaguzi kyenva mugamba ngenda kufuba nkuwase mpeye ente kale nga ole basazeko ziri 5 nziweeyo naye tetulidda wammwe siriddayo baba balidde naba nkuguzeeyo weefudde ndya lumu bayagadde balye lumu mu kifo ky'okunzaala balyengako mpola nga buli wetufunye ŋŋendaka kwata bokisi ya sabbuuni ŋŋendaka twala ensawo ya sukaali ŋŋendaka oyo ye mwana naye omaze omuleetako oguwundwe byekkonda eryettima anadda atya ewammwe aba tagenda kudda tuli ku buwangwa kalicha n'engeri gye yayingira mu kanisa negiwamba nga gye tutabadde tandise n'okusomesa tuli mu kutagulula kalicha mu byejjeemu juzo omuvubuka yajja wano bansabye simanye ebiki senti z'entebe 2 tanka eya liita emitwalo ogumu mu 12 tanka 2 emu ya jjajja emu ya gundi otyo ne basaba ebintu kyenva magamba bo genda obagambe batukolera research ogu omu balisachinge intrinsic value ya muwala bamanye muwala waabwe kikyagula wakoma mu pishi siya kyagwe kyomunda kyagula. We are all blacks, we are all Africans, we have suffered in Uganda together, we all smoke tear gas together. Tubonabona with the seasons and whatsoever. Tubonabona kyekimu kakati nze gwotulugunya ebintu bya musaba oba bisoboka gwe lwaki sikusanze nabyo
singa pipa gy'osaba esoboka nandisanze kitaawo yakigula yandibaddewo neŋŋamba epipa ya ddadi ekaddiye ne bamuginsalira awo nandikigula naye naawe taatawo yakulema taatawo alina emyaka 7 epipa yamulema okugula agisaba omuvubuka w'emyaka 25 be considerate mwebereremu be considerate mubeko n'okusaasira baira mukola be mulayini ye wammwe teri muntu yenna yali aguze wadde ekipiira kye batuusaako epipa mutuuse ku baana abavubuka bali mu kweyiiya babagobaganya mu site kanso babatulugunya buli watadde akadaala emisinde abaatembeeya site kanso n'ebiwamba bakolera mu maziga pawulo amugambye mu kifo ky'okwaka wasa ayagadde okuwasa abazadde ne bagala tufunye edduuka omwana afuuse edduuka ente 10 enzungu omwana afuuse wolosero nyabo ne musala bawulira omuko omukakali ne bagamba kale ajjenga bwali era basebo ne banyabo natwala ekisambi ky'ente wakindaba kuva ku nte 10 yatwala ekisambi kimu wakindaba kimu kyasula na ku ssomero omukulu w'abazadde eyakireeta haleluya n'akireeta ne mwami nsereko ne tukitimba twakiwanika waggulu ne tukiteeka ku pickup netwala n'engoye ez'abazadde omukyala alimbeerera netwala n'akabuzi natwala embuzi yali nkazi kati olaba musumba bwatyo bwe yazitowa abooluganda bwantyo bwe nazitowa naye ne soda kuleeti 7 ezo zo sizakwepankirako ne tulumba ku lw'emityana ne bampa omukazi embuzi nezaala 3 embuzi naleka ezaala nezaala kati gwogamba yi kati manyi waliwo abawala abamalala obugamba fabit fire nze era fire nze era balina okuleeta entebe weewaawe mmwe tewali ntebe mutuule ku bigogo kano kabe kasiimo abagagga abakisobola bakikole naye abatakisobodde mu bazaale obugagga bujja buzi bakola bukozi kale katujje muwala wajje tubikole tubikusasule tubikuwe naye kati gwe teebereza gwoba okyajereka mukuye tiyawaddeyo kisambi ewaffe tebawaayo wadde kiro maama ye teyali awadde kiro tebamwebaza kukuza omusajja oba omulenzi ye tebamwebaza wadde okuza infact babawa ddaala lya keeki babawayo eddaala ate era ffe eddala mu mwalisonda therefore bamaama abazaala abaana abawala ne bataata mukkirize tubasiime naye temusala kasiimo awo beera otunze muwalawo okujjako omukonga yagambye kubanga there is no law without exception tewali tteeka nga teririiko byetugamba nti bino tebikola in all our teachings we must attach the exceptions mu kusomesa kwaffe kwonna tuteekako koko allowances tuteekako ko bigamba naye ate waliwo omukonga yeemala kasujja agenda kuwasa mukakenzo ngeza bugeza yakola byonna alina obusobozi emmotoka aleese biki naye onsalidde ebintu oyagala mudibiza abaana abawala ku lujja ate namwe abawala mwejjeemu okwereega nze mulindeeko nja kuddugaza olujja wano mulindeeko ngenda obaddugaliza olujja ekyange kijja kuba makunale mawuuno mapikoki oteekako ebigambo ebikanga nojja ofuna omusajja n'otandika ogaa nja kuswala nze nja kuswala munoonya ki ne bwe wasembege toli enkanya ya kabaka mufa ki kandi noofaki mugjeewo omupiira muve mumakuuli mugende mukole famire bwe mufuna omukisa muddeeyo
oyo gwe mbadde nzijako oyo in fact omuzijukizza Yakobo yakola emyaka 14 yakola 14 akolera mukazi yakola 7 n'omusanvu bwe buwangwa naye bwe yakola 14 omanyi bwe yagamba bigambo ki mu ssula ya 3 yogeranga 3 lubereberye yakolima obulumi bwe yakoleramu abakazi abo sajja kye yamukola 3 Labani ate najjanga amugoberera Labani namugaa sebo nakukolerera wandindese 3 lubereberye 3 olunyiriri ndoza genda nayomba uyayombera ndaba wana 3 Yakobo nasunguwala nayomba ne Labani Yakobo naddamu n'agamba Labani nti nsobeza ki nkoze kibi ki ekikungoberesa embiro kubanga oyazizza ebintu byange byonna kiki kyolabye ku bintu byange byonna eby'omu nnyumba muno kiteeke wano mu maaso g'abaganda bange ne baganda bo batusalire omusango ffembi emyaka egyabiri gye nabeeranga naawe endiga zo n'embuzi zo enkazi tezasobolanga n'ennume ze ez'oku kisibo genda kulwana mu olumu anamulumu emyaka egyabiri emyaka anamulumu va kulwana ogenda kulwana mu olumu lubereberye 3 mu abooluganda 4 agamba bwe nabeeranga bwentyo emisana omusana gwanzigwerako n'ekiro empewo n'otulo twambulanga mu maaso gange teyeebakanga tulo twababulanga mu maaso ge kubanga omwana oyo aleese olunyiriri mugezi nnyo olw'ensonga babadde bajja naddwesibako Yakobo nga yasasula yiya weerege era mukwano gwo oweri alwogerako nnyo mukwano gwoli emyaka egyabiri nabeeranga mu nnyumba yo nakuweerezanga emyaka 14 nakuweerezanga emyaka 14 olw'abawala bo bombi n'emyaka 6 olw'ekisibo kyo naabwe wawanyisanga empeera yange emirundi 10 singa Katonda wa kitange wa Ibulayimu era entiisa ya Isaaka teyabeeranga nange kankano tewandiremye kunsindikira bwereere Katonda alabye okubonabona kwange n'okutegana kw'emikono gyange n'akujunga n'akujjira mu kiro n'akujunga kati abamukootingawo kanyiriri story yonna togisoma. There is what you call contextualization. Excuse me. Yakobo wano yali akolima teyali musanyufu era yali addusa agenda ng'abikooye nze nkooye nenkolera abaana ku emyaka 14 nkolera mukazi kati mwe bawala mmwe omulenzi okuva lwaweza emyaka 18 lwe yaba yava mu ssomero tokimanyi bumanya naye bulijja kukolerera kaakati ate kitaawo bw'abyongeramu ne bikaluba bw'akolimiddwa olwo agenda kukolimirwa kuba bw'okootinga Yakobo omwana ne yeereega baamaliza bakoze endagaano tottanga kusala eno nange sirita kusala eyo yatontabaala lwe lwanamu ennya mpaka ku 5 ne bateekawo entuumu y'amayinja entuumu y'amayinja ng'egamba tottanga eno toddangamu okungoberera nange siriddawo lwaki kusasula purayisi ya myaka 14 yafuna obulumi ejammwe giyinza obutaba myaka 14 naye ng'ebintu byonsabye bitwala emyaka 14 okubikola kubamba ngenda kwewola oba oluusi ngenda tunda ebyange kati ng'obizaawo n'obizaawo omwana avudde mu ssomero mujjukire Afirika abazungu kye baatukola abazungu baatusiribaza ne batupasasira baase zitakola tumala emyaka 2 ng'osoma mu 5 ku 3 nga tuli mu ssomero tuyiga bintu byabwe osoma head thorax abdomen nga togenda kuba biwuka mpiso togenda kujjanjaba biwuka ne tubonabonera mu masomero ne bagamba right about Nyamirambo obunyanyembe majimajira biliyoni ne tuwandiika ku kediima ak'Ekenya akamajimaji nga wano mu Uganda tufuna akediima buli wiiki akediimo ka mawu bitugasaki naye tumala ebiseera mu ssomero kale bambi abalenzi n'afuluma kati wuno kansa akyasoma nkyali mu bitabo bye Uganda asoma bwe toli muwala ndooza n'emyaka ezo gyogera ngenda weza 3 mbulayo katono very good anaagenda okumaliza ng'ayinaga 3 kati ku myaka 3
atandika okukola bw'aba akoledde no faamu bw'atakole yiye nga batandika omuwaayo emitwalo 4 kati emitwalo 5 senti y'entebe egula kadde kamu emitwalo 2 bw'aba togenze kuzeebwa ayiseze bateekamu ebisubi okuzaaliramu emmese akola akakadde kamu emitwalo 2 aba alina okutwala emyezi emeka ekyo emyezi 3 emyezi ezo ntebe zokka ntebe emyezi 3 akolera mukazi tanalowooza ku nte tanalowooza ku biki olwo nga bakusabye ebitono olusenegenderwa emmotoka tebatuswaza mafuta bonna sooka n'osindikayo ze bagenda okulya semunaalya mwe muzeeteerayo kyovola tetubafumbya ku buko tusiibula busiibuzi amalayo agenda mwogezi yayogera tigalaakalira mu kkubo ng'anaalya ku 2 ogabbudde kabaka yagabbula emmengo n'ayogera ebigambo so bassebo ne bannyabo mukireke nga kiri openi abavubuka babawase mwe abawala mu bijje mu akajanja babawase. You are not a property. There is no price tag. There is no price tag. Teri muwendo chitireri naye muwala wange bwe batalireta kantu sigenda kunyiiga ate nze ndi basibirira olibako kobawa bwe balinsanga nga nkyali mulamu nga nkyategeera nga bwe ntegeera ngenda kumuya nze nsubira n'okusindika ssente ku buko omwana wange aleme kubonaabonerayo bw'olaba nga abonabona siya nteekayo ssente environment ngitereeza omwana wange melody nyina bubiri melody kiwummulo kayimba namubiru mwana omu manya gonna gage nsumba oyo mwe katabo omulala ye byula muteefu talindeka bwana obu bubiri kati alibabwagadde ate sirwa kuba waliwo kati agawazaala babi ekyala kya kiwumuddemu nandi kibalaze wano abaana balungi nga nyaabwe kuba nakisaba katonda ne mugamba mukama tutegeeragane abaana tebanfaanana bafaanane maama waabwe nze mmanyi bwentunula musimba tewavuma katonda tewavuma katonda kivumu naawe oli kubiri ebya imagi katonda mumpi imagi kyamuyunyu kyayogera nkitegedde musumba bamugamba sebo tebanfaanana mu physical housing yo ndala bafaane nyaabwe nensaba point eyokubiri neŋŋamba mu munda mu software mweri munda bafaanane nze amagezi gatwale ga kitaabwe omutima gwa kitaabwe munda naye housing batwale ya maama katonda nakkiriza n'abo housing eyamaama so mbadde nkugamba ne bali batwalira obwerere sigera kolima. First of all, it is a blessing. Mukisa. Abana banjalize ebisulo. Oluganda lugaziye. Mwana wange. No musibula naye mugenda mukolima. Kati bwe bafa awo ne mukebera omutwe baba watte. Eka tulabe wano. Kati labe ne kanzu si yagumu. Yagumu eyo. Kyokka nnyabo bano bajoga. Mujoga kale mujoga. Bakujoze eki batutta omwana wo naye omubalira mu buntu nti bajoga naleeta gundi yokka buno temubuleetanga wano mu Uganda bakugoba emisinde. So baseba ne banyabo okwanjula tukwogeddeko bye tukwogeddeko naye tufaaki obudde bugenze kali kyatujja muddamuko tuyira bye tubuzaayo bino byonna okulaga sente abakazi omusajja n'omukazi ani akwana circumcision n'okusala simanyi FMG n'okuzza omuzigo olumbe
byonna tugenda bikebera mu bayibuli. Herbalism ebyo byonna kitugwanidde abalokole okusunda eddagala egganda. Bino bye twayimbanga. Uganda eri ku misinde egenda bwe weekunya gwe byedda mbuyo tekulinde ekulekawo. Abakyala bedda basiibanga eyo mu ttale nga banoga obutulo obwenva nga banogera n'abaana eddagala. Mbu mukyala Lutu wuuyo kati ali ku sukutu asibye ekkoba berebotomu nga gyasamba ali kubeera awulumula benzi. Naye akanyumirawo mbu abakyala bedda basiibanga mu ttale nga banoga obutula bwenva. Olwo oluyimba twaluyimbanga mu 89. Kati oba ffe twategeera basiibanga mu ttale nga banoga entula oba eddagala akunogera abaana eddagala. Kakali tujja kiraba ekyeddagala male ate nkisimbe mu byawandiikibwa. Nja kuwonyirira nnya ezogera ku habo mu bayibuli. Tuli ku kutagulula kalica eve ku bayibuli. Kalica manya eve mu bulokozi ebyobuwangwa. Tugambye tujja kwogera ku layizi nga tusomesa ebirimbo. Abaana baffe twogere ku nyambala. Omulokole ayambala empale nedda ayambala empale ku kituuti alololo. Ebyo byonna tubyogere tugenda kubisoma. Twogere ku tribalism okusosola ekudde ejjembe mu kanisa. Usanga pastor muganda, sister pastor muganda, abamutaka wona baganda wololo nosanga abanyarwanda. Dero wali abanyarwanda mwe musosola ne mutane mukati chache sabwe sirimu banyarwanda bokka. Era bo ujiwulira wo unyiriza kawo ko munyarwanda muno misinde maya genda y'abanyarwanda ne mugenda mu y'abanyarwanda. Kati that tribalism okusosola mu mawanga n'abasudani n'abakozeeko research temuli balokole nga mukyasosola mu mawanga. Mwetaaga kwongera kulokoka. Not a fallacy of generalization. Fallacy obulimba okutwalira ebintu awamu. This is a reality. Gano mazima. Nze nakikozeeko research. Osanga obubondo. Abasudani bali bokka baseba bokka mugwa mu nsi ejjudde amawanga ag'enjawulo. Osanga ekkanisa y'abaddugavu ne weba mu Amerika ng'erimu baddugavu bokka. N'osanga ey'abazungu ng'erimu bazungu bokka. Lwaki? Ebyo na tribalism erina okuva mu bulokozi. Nepotism. Taata ye senior pastor mukazi we yamuddirira mutabani we ya apostle mugundi ya abali mbyoma bonna baana be bagundi bonna baana be bundi bonna baana be bannange. Eyo church ezo sample mweziri mu Uganda. Mweziri mama nga mwemwe kamwe mwayitibwa sikika kya Levi. Abantu abaweranga bina temuli alina kuyitibwa kufaanagana kw'abaana bo. Era kuli ku baana. Byonna era biri ku baana. Mwe mulowooza abantu be basirika batebategeera. Babategeera. Tujja kulaba dances amazina era nazo zirimu engeri ya tribalism. Mutabani wange alina gyazinira amaganda ne bagaa tekakola. Ne bamugaana. Tekakola. Kati abalala bajja ne baga awo ako kakola. So tujja kwogera mazina kyagakkirizibwa mu nnyumba ya Katonda n'agatakkirizibwa. Bino byonna tuli wansi w'omutwe okugamba twegagambuleko kalica twejjeko obuwangwa. Ekkanisa tegenda kulaba ku kitiibwa kya Katonda ng'eri mu buwangwa. Nsembyayo n'olunyiri luno lwe tuba tusembyayo nalwo tuwummule. Peetero ekisooka 14. Peetero ekisooka 14 agambibwa ati
agamba nti ng'abaana abagonda ekisooka 14 ng'abaana abagonda nga temwefaananya okwegomba okwedda okw'omu butamanya bwammwe. Tetukyayagala kudda mu butamanya, tetukyayagala kuddayo mu butamanya. Ebyo twabikolanga tetumanyi, naye leero tumanyi, tetugenda kuddayo. Petero ekyokubiri 3:10-12. Petero ekyokubiri 3:10-12 agamba bw'ati. 10-12. Agamba naye olunaku lwa Mukama waffe lulijjanga mubbi, eggulu lwe livaawo n'okuwuuma okunene, n'ebintu eby'obuwangwa birisaanuuka olw'okwokebwa okungi, n'ensi n'ebikolwa ebigirimu birisirika. Ebyo byonna bye bigenda okusaanuuka. Kyenjagadde bwe baba boogera versions ezimu n'ey'Oluganda zoogera even cultural matters, even cultural things, ebyobuwangwa n'obuwangwa bugenda kusaanuuka ng'ensi eggwawo. Lwaki akyogera? Kubanga bayibuli bwe beeyogera ku nsi, eyogera ku nsi emirundi mu ngeri bbiri: ensi ng'eri physical world, n'ensi nga system. Ensi gye tukwatako eno gye tulabako n'enkola efuga ensi. Kati agambye obuwangwa bugenda kuggwawo, n'akiddamu. 11 ebyo byonna bye bigenda okusaanuuka bwe bityo. Mukuwanidde okubeeranga mutya mu mpisa entukuvu n'okutya Katonda, nga musuubira, nga mwegomba nnyo olunaku lwa Katonda okutuuka olulisaanuusa eggulu, nga lyokebwa n'ebintu eby'obuwangwa ne biseebengerera olw'ebbugumu eringi. Byonna ebyo butaliimu bigenda kuseebengerera obuwangwa gwe mwesibyemu. Kali kyekutte, tukola ebintu byonna mu kali kyate nga tetumanyi. Bw'obeera mu kali kyewuliranga bwe butukuvu. Naye byonna ebyo tujja biraba, tulabe n'empaako nazo tuzoogere, twogere n'emiziro. Okuwasa ow'omuziro ogwo oba oyonoonye. Ow'enkima bw'awasa ow'enkima bagenda mu ggulu. Juzi waliwo pasita eyagoba omwana yawasa munne nga beddira mbogo. Pasita n'abagoba mu kyaki. Bakoze ekyomuzizo oba si kyo beenenye? Bakoze ekyomuzizo mu Bayibuli. Ne bankubira ne bagaa temwenenya. Temwenenya. Okwenenya kiye mukulu w'ekika ky'embogo. Kubanga bali ebalikwasizza. Yamaliriza abafuddemu. Ebyo byonna tugenda biraba. Tugenda kubiraba. Emiziro, ebika mu mayumba g'abalokole kigwanidde okubeeramu abaana n'abazzukulu. Juzi wali gye nakyaddemu temuli kyawandiikibwa, naye ataddemu omuziro. Talina muziro mweguli. Yaddira simanyi guki. Abaana n'abazzukulu. Naye tali muli kyawandiikibwa. Ebyo byonna tujja biraba. Ejja kuba Mande. Ku Mande. Kali kyeno tugimalirize. Then ku Tuesday tunayogera ku family planning. Awo tunaaba tunakwata ku doctrine. Namba egenda kukendeera ndowooza ku eyo doctrine ya family planning. They know. Bamanyi. People know me. Nze nsanyukira numbers. But I don't have any interest in numbers. Ozisanyukira naye tozirina mu bwagazi. Si nga ndi bwogu bwomu ku muntu ogu omu najja ne mubuulira essaawa namba nga ndi musanyufu kubanga n'abajja basabira era abasinga tebajja na ssente. Abasinga actually ku 10 osangako omu ayinza okumpa ku ssente ate nze ntoola mu nsawo
ne muwa transport amutwale buli mulwadde gwensabira nkubuuza nga mmaze oyina transport namenya mayindi eyo eyokusuubirira mu nsawo z'abalala nyina kuba sponsor not sponsored oyina kugaba so si kugabirwa kakati nze sirina interest mu numbers abalina interest mu numbers be bazifunamu economically abazifunamu mu byenfuna kakati ffe tulina emikutu gya whatsapp 6 naye waliwo emirala nga si mukutu okuli official awamu ku mikutu gyonna awamu egiri official naye gitali kuba waliwo gwe nassaako ng'erinnya naye ng'akiikirira mukutu nga namusaako nga linnya naye ng'akiikirira mukutu lwaki yagamba abantu bajja kweyiwako kati abo bwe batyo muli abantu 1,500 all together naye mummwe abatugasa mu kutuyimizaawo katugeze kuteekako mbs biki okuteekako wifi ebyo bwe bityo there are 10 people bantu 10 kakati ebya numbers let them decrease era waliwo yaŋŋambye mubukambwe nze left waliwo yasibudde sirina lutalo bannange tebakulimba mbunekangana mulenga abantu nga badduka bannanga abantu nga bagenda ne bwembeera ne bafolowa 3 mukama yampa nezaala abaana bange kati tubali 14 I have 12 permanent followers olina badisciple ba mukama waffe yesu including my wife, she's my follower. But disciple baweza. Divine abako okwo buli lunaku. Abako bambinga agoberera. She's my follower, permanent follower. Era mbandingizayo bangoberedde. Kubanga yekka gwe neekakasa. Nti ateekeddwa obeera ku lwakiri. Okay. Bassebo ne bannyabo. Twagala kusaba Teresa Church, tutereza yeekaalu, tuve mu COVID nga we are new. Nga ffenna tuli bapya. Nga tumaze okutegeera. Therefore, tugenda kuyimirira. Tutya. Tubenga tulisukka obuwangwa. Gye tukoma okugenda waggulu mu Kristo. Twongera okukwatagana ekitole. Gye tukoma okukka wansi. Jetukoma okukka bwe tuti wansi. Jetukoma okweyawula. The higher you go, the cooler it becomes. The lower you go, the more the diversification, the more you diversify yourselves. Mwe kutulamu. Nolwekyo basaba ne bannyabo njagala kubasabira. Leero nsaba busabi mu kanisa temuli gwe ngenda kwatuza batali balokole kubanga leero tekikwetagisa kuddamu kulokoka tekikutwala mu ggulu byokuteko tebimulemesa kugenda mu ggulu twejjako buwangwa mumanye kirasi gye mwayingiramu kyova olabanga ebintu bibagoberera yuwatukalikyo enjiri yonna 80% naddala mu Uganda eri mu buwangwa. In other words, twejjeko buli obuwangwa tukwate obuwangwa bwa Bible. Otyo culture ya Bible. Bino byonna byowulira cases ebikugoberera ebikukola bitya ebikugira bikukola ebyo byonna ngenda balaga kalicho gospels awenja okozesa ennyiriri endala nga tumaliriza obuwangwa kale gwayagala okuloka ng'oli eyo mwabatali balokole olwedde mwabalokoka bireke mpozi ng'oli waddembe okuddamu tebiriko overdose gamba nti ayi Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange
ndokose sangula amanya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Weebale Yesu, ndokokedde ddala. Kati nze mbasabira Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, nkwegayiridde tutereereze ekintu kino tukwambuleko obuwangwa. Abawala bonna abawandiika qualities ennene ennyo, mbuye ayagala omusajja aliko emmotoka n'ennyumba, oyo teri yamuzaala nga yayitawa. Mukazi kyazaala omwana n'afuutukayo n'emmotoka n'ennyumba. Nkwegayiridde abawala basabe ebintu ebiri genuine. Bonna abasaba agantu agatasoboka, Mukama bajjulule lisitisi zaabwe. Byonna muwala gwe bye wawandiika nkusabira otunule ku lisitiyo. Bw'omala okutunula ku lisitiyo ate ogyetunuzeemu nga buli kimu okikeberamu ggwe. Bw'oba wateekeko omusajja omuwanvu ennyo ng'opimamuko ng'olaba obuwanvu bwo golola. Bw'oba wateekeko omusajja omugagga ennyo ng'obalamu ku z'olina. Bw'owulira ng'oli mugagga nnyo, inoonya omugagga ennyo. Bw'oba wateekako omusajja alina masters oba professor nga naawe otufeesezaamu nga twaba oli professor. Bikebere by'osaba. Mukama nsabira abawala abo bagenda okulemera ku lujja olw'emyekozo. Kabaka w'abakabaka bakomeko, bakwateko. Abazadde abaseera abaana baabwe mwabagula mmeka ennyo. Omuntu oyinza okusasula. Mukama yamba abazadde, omuwa amagezi amanye nti omuzadde teri kibayinza musasula. Akireke muzadde tasasulwa. Omwana yakuluma ebbeere naawe onoomuluma ebbeere. Bw'aba yayonoonako ku buliri onoogenda yonoona ku buko. Tosobola kusasula muzadde. Nolwekyo abazadde bejjemu ebyokubalira mu baana. Mbonyera abawala 9 zente singa 45 nawulira nga olwagaggawadde. Kwegayiridde Mukama bayambe, yamba abazadde bajjewo obulimba, okwegayisagayisa obumwanyi. Amannyo ge gatuluma ngaki abako balwala dde amannyo ogaba obumwanyi ogw'ekifuba obuleetedde mu ttu bonna buunya omukka. Mukama yamba abazadde abo mukolakola buki obukolokolo bwe mukola ne bugira obunaka ne musuula mu binyeebwa ne muleeta oluwombo mu kinyeebwa, ekinyeebwa ekikwafu. Yamba abako Mukama, manya yamba abazadde. Yamba abazadde. Nabana abazze okwanjula nabo bawa omutwe. Gwe munno tomwebaza omuwala akuzika. Abawala tebakuumika. Naye gwe notayiyayo wadde akalabo n'otwala butwazi omwana wa munno n'omutwala abamu temwanjulanga na kwanjula. Tomanyi na waabwe ng'okyuka. Mukama nsabira abasajja abo abagenda okwanjula. Genda nawe nga weetaddemu kaate ka value. Genda nga nawe olaga nti ojja kusobola okulabirira omwana w'abandi. Naye ogenza obukanzi obukadde otutte tutobuna twala bukatu nkuma bwakyamanyo. Mukama nabo babwata amagezi naye babeeremukko mukate baleme kuwulira giri enaga juzi omwana yatuswaza Mukama bamusaba busabi Bayibuli yokka nera naleeta nkadde. Saamanya sandikuwerekedde. Mukama ansabira abantu abo nabo bagwe emitwe. Banna abateekemukko katiibwa bayisa abagenyi. Bateekemu katiibwa. Basenga bonna abayaaye mbafuutula mu kasenge mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bwe batumya ow'ensonga senga avaayo bw'ati nga toli wa nsonga obeereko rejection.
owulire eggulu nga likusooza olusooza oluwanvu olutakoma nga weereese batumize wansonga gwate gwosse mukama obulimba bufe mu kalica ya Buganda yonna njeeramu obulimba byonna tubisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo mukama waffe. Amen. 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 God bless you so much. Waliwo abagaa nti enamba temugirabako ku message naye katugibawe namba zaffe ez'essimu MTN eri 0776 84 35 84 oba 0702 84 35 84. God bless you. Thank you. Weekend ya divine. Tusikana ku Monday. Keep learning, revise, go through. Mukole research omulala. Ndi open okwongeramu okuva gy'oli oba okwongera okuyiga oba okuwabulwa. God bless you. Thank you.